TUKOLE Enuume. Empaka eza programu TUKOLE Enuume ebera obulirwa ku Nolokusatu wano ku mpewo za Delta TV TUKOLE ez'omwaka 2024 kyaddaaki zatu se kukamalirizo olunaku olwegguleera ng'abantu okuva mu biti eby'enjawulo omuli abayizi b'amasomero bannabyanjigiriza abakulembeza ab'ennono okwasa abantu abalala ku mitendera egy'enjawulo bazze mu bungi okwetaba ku mukolo guno ogwabadde gumba umbe Empaka eza programu TUKOLE Enuume ez'omwaka 2024 songa omugenyi omukulu ku mukolo guno yabadde omukulu w'ekika ky'ekkobe omutaka Namwama Augustin Kizito Mutumba ng'ono yabadde awerekeddwako omutaka Nsamba Aloysius Matovu omukulu w'ekika ky'engabi Nsamba kw'ossa omutaka Hopkins Zimbe ow'omutuba gwa Muwaire mu kika ky'omutima omusajji ate ng'abavujiriza abakulu mu pulogulaamu n'abakirabo properties nabo tebabuzeewo ku mukolo guno wasose w'Empaka oba okuvunkana kw'abawagizi era abakubi b'amasimu mu pulogulaamu eno nga kuba n'okwabaddeko musayi muto Ashraf Muledu n'abasumba Charity Mulindwa Ibrahim ate ne Makanga James era nga bano bawanguddwa musayi muto Ashraf Muledu oluvannyuma n'akwasibwa ekirabo eky'emitwalo 10 ekyasuubizibwa omuvugirizi Salongo Kirembeka okuva mu Kinaawa ku ssaawa nga 8 abavunkanyi batandise okuwera nga beesogga ebifo byabwe era nga bakira buli ajjawo era okuvaawo n'ekyapa ekyaweebwa y'abakirabo properties. Abalamuzi okuli Salongo Lusiba Jimmy ku Sabosa Sava batandise okuvunkanya abavunkanyi bano omu ku omu era nga bakira bamegana n'ebibuuzo omuli ebyobuwangwa ennono olulimi ebyafaayo n'ebirala. Mpaayo ensonga bbiri zokka. Yes, sir. Eziraga nti abazungu baali tebannajja, abaganda baali bakimanyi nti Katonda gyali. Sebe ensonga esooka. Otyo. Baali bakiraga nti Kintu bamutondera omubeezi. Eyemu. Ekyokubiri, baali bali ekibala Katonda kyeyagaana. Awo mbeera nkuggyeeko engalo. Bweyanzanye sir. Obubonero butaano. Akalombolombo ka Kabaka oba omulangira alya Obuganda esewo nga atikirwa esewo kakoma ku Kabaka ni amazima aha sinza kulimba wali maaso ga mukulu wa kika Mulamba otyo njagala onzikirize we mbanga ombuza nti nzo kutweno okiriziddwa butereyo okiriziddwa okajja kulikwa kulira mikono kulira mikono bwe watuukanga ku wankaaki w'olubiri mukadde wange nina kye nsaba abawagizi beefuge bano emusirike kasozayo sebo ku lw'obulungi bwange n'obulungi bwa jjajjanga ndi mu maaso w'engabi singa nzita mu mbuuzo ekibuuzo ekisooka abawagizi ne basigala nga baŋŋoola bwe batyo ŋŋenda kita. Empaka zino zagenze okugwa Kavuman Nicholas akulembedde mu banne era n'akwasibwa ekyapa ekyakirabo Property Services ate Ssegujja Peter n'akwata ekyokubiri n'obubonero 74 nga yaweereddwa friji n'emizindaalo n'akanjako Aira n'akwata ekyokusatu n'obubonero 63 nga yaweereddwa ebirabo okuli TV ey'olubaati n'omufaliso kw'ossa ekyuma ekizikiza omuliro ate walakira Abdulaziz n'afuna obubonero 38 nga yaweereddwa TV ey'olubaati olwo Namakula Salama n'obubonero 33 nga yaweereddwa tanka y'amazzi Kaketo Ivan n'obubonero 34 n'afuna ekyuma ekikamula ebyokunywa ate Kasozi Moses n'asembayo n'obubonero 17 era n'afuna ebirabo eby'enjawulo. Senkulu owa Delta TV TUKOLE Haji Abe Mchibi Nkaga ategeezezza nga bwe bagenda okwongera amaanyi n'ebirungo mu pulogulaamu eno ey'Awakula Enuume kiyambeko mu kutumbula olulimi Oluganda. Kikulu nnyo era ffe wano ku Delta TV tugamba nti guno mwaka era nga tugongera
twagala okwongera okutumbula olulimi lwaffe nga tuyita mu pulogulaamu eno Awakula Ennume, era n'omuntu amanye nti osobola okufuna ekyobugagga mu lulimi nga lw'okozesezza. Omukulu ow'ekika ky'engabi ensamba, Omutaka Nsamba Aloysius Matovu, yeebazizza abayizi b'amasomero abeetabye mu mpaka zino era n'akubiriza abakulembeze okwongera okubangula abato bano mu nnono. Olulimi lwaffe nakyo kya buwangwa. Neebaza abaana ab'amasomero, mwebale kwenyigiramu, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Baheadmaster mwongere okubangula abaana abo tulabe nga tukola. Omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba, omukulu w'ekika ky'Ekkobe, era nga yemukubiriza olukiiko lw'abataka nga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno, asinzidde wano n'akubiriza abantu abeetabye ku mukolo guno okukuuma n'okukulaakulanya obuwangwa kw'ossa ennono. Tulina ekkatala ery'okukulaakulanya obuwangwa nga tubussa mu biseera byaffe ebiriwo kaakati. Baganda bannange, abantu ba Ssaabasajja abali mu Buganda mwenna, tunaba tunaanyweza ettoffaali lyaffe erya Buganda, ettoffaali lyaffe ery'Oluganda, tulina okunyweza obuwangwa bwaffe. Omutaka Namwama yeebazizza abatesitesi ba pulogulaamu eno ey'Awakula Ennume ate n'abakulira Delta TV olw'okulabira ewala ne bavaayo ne pulogulaamu egendereddwamu okukuuma obuwangwa n'ennono ssaako olulimi lwa kuno. N'olwekyo njala okubeebaza aba Delta TV, bannaffe mutuyambye nnyo okubeera nga tetujja kubeera mbutanta, tetujja kubeera bakireereese, kubanga olulimi lwaffe Oluganda mululeese okulussa ku mbeera etambula n'ensi, luli kati ku terefayina eya Delta TV. Era bangi batulabye, nkakasa bangi bajja kwongera okwagala olulimi lwabwe, era bajja kwongera okwagala obuwangwa bwaffe. Lubega Sadat, Delta TV, Amasukkulu. Awakula Ennume